Erinnya Sekajugo Arafat Omuzirampewo, ndi muyizi ow'amateeka ku ssettendekero lya Kampala International University. Endowooza yange ku bannabyabufuzi abavuddeyo mu muwendo ogweraliikiriza ogusukka ne mu 100 okubeera nti bonna bavuddeyo okuvuganya ku kifo kimu eky'obwa pulezidenti. Nze ndowooza nti newankubadde ennyonta mazima ddala weeri okutuusa ebirowoozo byabwe eri entebe esinga obunene nti balabe nga bakyusa obuyinza oba ku nkola ey'emirimu nga bo bwe balaba etambula. Ndowooza nti bandibadde beegatta ne bakola ekiwayi kimu, bibiri oba bisatu, kale kinene nnyo, ne basobola okubeera nga tetufuula nti kifo ekyo ng'ekyokuzannyirwako, ne kibeera nga kifo kisigaza ekitiibwa, ne tufuna abakandidati abakiridde babiri basatu ne babeera nga bavuganya ku kifo ekyo, ne tufunako omuwanguzi omu.